Kano ke katambi ka kamera enkesi eziri ku nyumba y'omubaka Derrick Nyeko ngakalaga bannamagye wamu ne polisi abadde bagumbye mu nyumba y'omubaka wa parliamenti wa Makindye East Derrick Nyeko ngakalaga nti babadde bajekebejja ngoboli awo babadde baliko bibanoonya mu nyumba eno. Oluvanyuma tukitegedde nti bano badde baliko emundi gye banoonya wamu n'ebimu ku byambalo by'amagye bibadde basuubira okubeera mu nnyumba eno. Tokera ddala nvumirira ekikolwa eky'amagye okujja ne bakola obuyeekera mu maka g'omukulembeze, omukulembeze w'abantu ab'e Makindye East, the Honorable Nyeko Derrick. Gana amaka ga mukulembeze muli is a family person. Mukyala we ali waka, abaana be bali waka, mwene mujja with all military artillery nga muzze kukola buyeekera na butujju ku Bannayuganda mu maka gaabwe. Baba buzibu nga bazze naye nga bazze n'ensonga. Mwana tosobola kujja mu maka ga mubaka ng'ozze kunoonya byakulwanyisa, because that was their main motive, n'engoye z'abasirikale ate ng'omubaka wa government aba musirikali. Wakira bano babadde banoonya ebintu bino nga mukyala w'omubaka Derrick Nyeko ali mu ntebe atudde ng'ali mu kulengera byonna ebibadde bigenda mu maaso. Kirabo Luthi Twagira, mukyala wa Derrick Nyeko, attottodde ebibaddewo ng'agamba nti abasirikale bano batuuse ku ssaawa nga mukaaga ez'omutuntu gwa leero era ne bamutegeeza nga bwe badde baliko ebyokulwanyisa bye banoonya ssaako ebyambalo by'amagye. Nze kyendabe kyakababadde balina bye baagala okuteeka mu munju. Kubanga besibye nnyo awo mu korido, nange ne nnemerawo ne mbagamba oba muzze kunoonya muyingire mwena mu kisenge, tewaba asigala waneene. Oba mwagala kunoonya mu korido, leka tusoke tubeere mu korido munoonyeemu. So naye ng'abamagye bali oyo omusajja ow'amagye omuwanvu we mubaddeko nnyo n'asikako erinnya n'alijjako. Badde kutwalibwa kwa kansala waffe gwe bayita Godfrey Katuluntu. Aze n'anolebwa ku ssaawa nga mukaaga n'eddakiika na pulaasi, weewo atyo ne bamwongerayo ku poliisi e Kabalagala naye ng'ensonga emu kwemutwazizza. Ffe nga ffe tulowooza nti mubaddemu ebyobufuzi okusinziira kubanga oluvannyuma lw'okumala okucheekinga emmotoka gy'atera okutambuliramu, bamaze ne baddamu ne bagyecheekinga omulundi ogwokubiri ne basangamu akakofiira k'aba NUP. Kubanga okusinziira military weze wano, poliisi eze wano, kale ng'abantu beebuuza ki kye bakoze ekyo. Kumbe bazze ne bajja wano ne bakwata kansala Katuluntu Godi ne bamutwala ne bakola ne bacheekinga buli kimu ne tugenza okuwulira mbu ate batwalira nkofiira. Era tekiraga bugunjufu, tekiraga nti ng'eggwanga twasenvula ne tuva mu bikola eby'ekiyeekera. Tukivumirira ffe nga Bannayuganda, tukivumirira ffe nga abakulembeze, era twagala kwebuuza ebibuuzo bingi. Lwaki gavumenti n'abasirikale baayo bazze ne bareidinga amaka g'omubaka wa parliamenti? Omukyala wa Nyeko agamba nti ekibinja ky'abajaasi bano oluyingidde munda mu nnyumba beekebeza enju yonna wakati mu bukambwe, wabula bano batuta ekyambalo ky'omubaka eky'ekibiina kye ekya Nuupu wamu n'engatto ze zaatera okwambala.